My name is Kaija Doreen, the coordinator of the National Unity Platform School of Leadership. And today we want to talk to you about what transpired yesterday at the school, at the premises of our school. One, there was a siege off at around 3 p.m. in the evening, and roads were blocked as security operatives, that we would call them security operatives, sieged off the place, forced their way inside the school, and began to do the vandalization of all our properties at the school. Took our properties, the computers, the laptops, and of course we had money within that office, the money that helps us to run the operations of the school on a daily basis. Around 2 million was taken off from the office. We had properties like the projector that helps us in conducting the sessions of our students. All that was taken away. And of course, they moved on to all down to the other classes, breaking through them and vandalizing the properties, more so the property of the students. But before they moved to the classes, they moved with the data of our students that we have. Of course, both with the computers, but also in the hard copies that we had or that we had prepared to run the school. So all that was taken away with them. They forced their way through to the other offices, the president's office of the school and our classes. And I think it's been vividly enough with what we've already shown you, the operation that has taken up in this very place. Of course, properties have been destroyed, windows, doors were shattered, our cameras were put off, and all the other properties that have been helping us to do the monitoring and also the coordination of our school. And of course, we had put up our library, a full stock library, and all the books that were there were also taken away by the security forces. And so our worries would have been, why would a security force personnel be behaving more of a hooligan? Why do you move away with books? Because there are no coordinations. Why do you, if you need a message in at least the tech, it would be the computers, that would be fine. Then why do you stretch your hand to move with books? Why do you stretch your hand to have our other properties damaged? So this was not a search like they have already communicated to you. This was a vandalization that took place. It was more of a bandits operation that happened at the school. And we want to send a very strong message that this is the very first time that they're doing this at the school, but they had already done that before in 2022 at our premises of the party quarters. I think that was here. So we want to send a very strong message to the security forces that the more you continue to behave like bandits, you may leave us with no option, but to also be in position to protect ourselves against you. Ejo, amaje, ne police, ne bitongole ebirala bye bakolaganira wamu nabyo basazeko enguudo ku ssomero lyaffe. Bwe bamaze okukola ekyo ne bagoba abantu ba neighbor bonna era ne bayingirira essomero lyaffe. Mu kuyingirira essomero lyaffe bazze bamenya buli kintu oba buli luggi lwe basanzeewo, era ne basookera mu ofisi yaffe ekulira essomero lyaffe ne bajjamu ebintu bye tukozesa nga kompyuta, nga projector, ne batwala laptops, ne batwala ne documents ez'abaana ze tulina ku ssomero. Ebyo byonna ne bakuliita nabyo. Era nga tebanakola operation eyo basoose kujjako kamera zaffe, si zaffe zokka, ne bannayibba babadde ne kamera era bagenze ne bazimenya. So ne beeyongerayo ne badda mu library yaffe ebeeramu ebitabo ebiyambako abayizi baffe mu kuyiga n'okutegeera ensi yaabwe, ne bamenyamu era ebitabo byonna ne bakuliita nabyo. Tebakomye okwo, ne bagenda mu kiyungu ne bayingirira ne munnaffe awangalira ku ssomero lyaffe ng'alikuuma ebintu byonna ebibadde mu nju ye nabyo ne bagenda nabyo. So bavudde awo ne beeyongerayo mu ofisi ya president waffe ne bamenya era ne bajjamu kompyuta n'ebintu ebirala ebibadde mu ofisi ye ne documents ezibaddemu ez'omugaso nazo ne bakuliita nazo. Operation yaabwe ne yeeyongerayo paka mu classes abayizi baffe ze batuulamu. Ebintu byonna ebibaddemu ebitabo by'abayizi n'ebintu ebirala ebibakozesa byonna basobodde okuliita nabyo, n'ebintu ebitono ebibadde bibanyiiza nga faani era nabyo basobodde obikuba ne babimenya ne babijjayo
ne basobola okuba nga basobodde okuliita nabyo n'olwaleero tetunnafuna nsonga ebakozeseza ekikolwa eky'obutemu. So bagenze mu maaso essomero lyaffe libaddeko n'edduuka eririmu merchandise w'ebintu byaffe eby'abayizi eby'ekibiina ebintu byonna bagenze nabyo. Batera otugamba ku bintu bya overall n'ebirala batutte t-shirt batutte enkofiira batutte ebintu ebranding ekibiina kyaffe byonna ne bagenda nabyo. So tebalina kintu kyebalese mabega okujjako ebizimbe. Waliwo sente ze batutte ezibadde mu dduuka era zenkanankana miliyoni 2.5 era ye munnaffe addukanya edduuka lyaffe era wamu ne bayingirira ofiisi yaffe wano era ne bajjamu miliyoni 2 ezo nazo ne bakuliita nazo. So olwaleero twagala okutegeeza bannaffe abali mu security y'eggwanga lino twagala okubasaba buli we munaakoma okweyisa ng'ekitagasa mujja tulekera akaaganya akatono kubanga naffe tujja bbanga tetukyalina busobozi okujjako okwerwanako okulaba nti tusobola osigalawo mu nsi yaffe. So you either behave yourselves or we shall make you to behave. Erinnya nze Kaija Doreen nga coordinator w'essomero National Unity Platform.